mujja wano nga mugamba bajigulira ne bajigaira betugenza okuwuliriza hawa nafsi kubera nti tugobera kwagala kwa mitima gyaffe muntegera wabula ekyokubira kiri musoto lasu kyetwogeddeko patience okubera nti tuyinamu obugumiikiriza wallahi sobola kubanenya because even me myself have lived the generation gitegeera bulungi kuba gyendi mu essaawa eno ye life gyetuwangaliramu tuli mu chap generation oyagala nkoko glovo si bwe kiri oyagala chips walo fast food n'odaring a KFC cafe javas eduka buweewo n'oba olikyanja oli mu apartment ngaokuba essimu nga bakuweereza ki cafe javas. You want to communicate to someone in the US? Oyagala kugera na muntu ali mu US? Ngugenda ku botim, obogenda ku FaceTime. Sibo kiri. Buli kimu kyonna ki? Kyangu nnyo. Edda omusajja yavanga ebutambala najje Kampala nga ze kubika. Ebyo byakola ki? Byagwawo. Falhamdulillah communication yangu. Hatta tutuuse ne ku level. Eyokubera nti tuyina patience. Nti WhatsApp yakiraba. Nti abantu tebakyayina patience esobola kuwuliriza audio. Nibatekamu akadusachi audio siwe chidi era wanumbala muntu nulide audio jidusange elimu 2x osobolo jiuliriza mangu. We lack patience. Echo tuchitegera bulungi wabula ate edini jetuteka munkola yetagisa obuchi obugumiikiriza kubechi tutese dini munkola kufuna jana ya Allah siwe chidi banange wabula ate jana ya Allah Allah yajiteka kaka wairo nagama ntuwama yulakaha illa alladhina sabar. Ejjana tegenda kufunibwa okujjako abo abaagumiikiriza. Abaagumiikiriza mu ngumiikiriza essatu. Okugumiikiriza okuteeka amateeka ga Allah mu nkola. Okugumiikiriza okwewala haramu. N'okugumiikiriza ku bintu ebiba bikoze ki? Ebiba bitutuuseeko. Kye ngenda okusembyayo nga kikulu nnyo. Ekigambo kino ntera nnyo okukiddiŋŋana naye nsaba tukifunemu ekyokuyiga. Waliwo sahaba. Bali bamwita Rabu Ayyub na Amir. Yayogera ekigambo ekisamarizing ebizibu byonna ebiri mu generation yaffe ate nga kituwa solution at the same time. Rabu Ayyub na Amir radiallahu anhu bwe yagenda ew'omu ku bakulembeze ababa Furs ba Persians yabuuza Rabu Ayyub na Amir nti mu abasiraamu mwe bani. Rabu Ayyub na Amir radiallahu anhu yamugamba nti nahnu qaumun fe kibinja ky'abantu ibtaathana Allah. Allah yatusindika, Allah yatutuma anukhrija man yasha'u min ibadihi tujje oyo yenna gwali bayagadde mbaddu be min ibadati al-ibad tumujje mu kusinza abantu ila ibadati rabbil ibad atanko kusinzani Allah omulezi w'ebitonde omukyala yenna olw'ensonga nti ramanzan ng'oba alowooza nti alina gwayamba okujja okusaala naga wallahi sheikh nsinga atasadde najjira mu mpale oshitegere ekitu ekyo nga zekola ki kusaala tosobola kubeera patient just to respect the sanctity of a masjid okubeeramu ekitibwa kyowaaki masjid n'olunaku olwejjuma n'oteekako engoye Allah subhanahu wa ta'ala zeyakugamba okusaaliramu wabula omuntu akulaga nti nsobola okujja masjidi nga nkoze ki nyambadde empale omukyala asobola okulaga nti yesi nsaala wabula nsaala ne cutex nkimanyi wuzu gyenfuna tetuuka wabula nze cutex wange mukola ki habibti nze cutex wange mwagalako no problem kola buli kyonna kyokola ki fe tetukuyinako buzibu kuba sifa abagaba ejjana n'omuki wabula va mu kusinza abantu va mu kusinza abasereevu va mu kusinza banno banaafaanana banaakulaba batya abantu bangi wallahi basobola okusetolingana embaga ensiraamu ne mumanyi ensonga lwaki bakola embaga ezitali nsiraamu abantu banandaba batya muntegeera kyebayita ibadatu libad okusinza abaki okusinza abantu ne mu mbeera endala ey'okusinza abantu batandisa okwesinza Allah kyeyogera nagamba nti afaraaita man ittakhadha ilaahahu hawaahu olabye omuntu oyo afudde katonda we n'amufuula okwagala kw'omutima gwe ngaokwagala kw'omutima gwe kwakola ki kwasinza era gamba nze nkola ki enkola ki kyenjagala kola ky'oyagala no problem kola ky'oyagala but the clock is ticking akaseera konna ogenda kuddizibwayo ewaani ewa Allah ekyokubiri yamugamba nti wa min dhiiqi dduniya twagala tubajje mu kanyigo ke balimu akaki akedduniya ila saati dduniya wal akhira batandika okulowooza ku dduniya neki n'enkomerero
bane obusembayo bungi wabula in the modern world abavubuka abatudde wano n'abantu abalaba lecture yo online tulowoze ku bigambo bino ekisookera ddala mulembe gwe tulimu twetaaga a money solution in the new world twetaaga ki twetaaga send abononefu bateeka obuwumbi n'obuwumbi mu kutambuza obwononefu kitegeeza ffe ba ahlul haq babali ku mazima bwe tubanga sente ezo tuzikutteko kitegeeza naffe amazima tugenda gatwala ku leva ekolaki eddako tunulira daruse eno gye bategese essaawa eno sente meka ze bataddewo omuntu asobola okukozesa sente zezimu nga zikozesa ki kivulu si bwe kiri bananga kitegeeza ba ahlul haq tulina okubeera ne money solution era nze siwuliriza muntu yenna akubiriza abavubuka okutuulawo obutuuzi bwe twogera ku kanaawo kwekkusa tekitegeeza nti tolina kukola abavubuka tulina okukola tufune ssente okuteeka amateeka g'obusiraamu mu nkola mu nsi gye tuwangaliramu essaawa eno omuntu atalina ssente ensi egenda mukola ki kumukaluubirira hatta n'omuntu ayagala okubeera omuzaahirwa ayagala okuva ku duniya teri ngeri gy'ogenda kuva ku duniya nga tolina ki anti bodi ogenda kulinnya yabameka ojja kuba wakatuula bwotyo mukyala jje okitegera ekitu ekyo bw'oba ovaako wa boda akuvume olina akajanja tolina ssente tolina akaki olina akajanja akajanja kakole naye ng'ojeemulukira amateeka gaani ga allah ekyokubiri in the new world kigenda kubeera a bit controversial but we need an entertainment solution twetaaga solution eya entertainment nina ekibuuzo kye neebuuza what's the problem buzibu ki obuli kubeera nti ku masjid ku masjid kubeerako swimming pools ngenda kinyonyola ebintu nga basketball courts ebintu nga abaana we bakola ki we bazanyira mumanyi ensonga lwaki njogedde bwentyo abavubuka ng'ovudde mu babo zetubeeramu wano mizikiti abasiraamu abali ewabweru abatali completely ku ddiini be basinga obungi nze nandisagesti nze ndi ku masaya gye twandibaddeko n'ebintu ng'ebisaawe ebintu nga wawugirwa ebintu nga abaana we bazanyira okubeera nti ebintu ebyo abantu babifunira ku ki ku masjid fe abasiraamu ba ahlul haq bannanyini mazima bwe tutaleete solution ne tulinda bannanyini bulimba kajja kutujjuutuka kuba ali yatugamba hinama sakata ahlul haq an albatil buli bannanyini mazima bwe basirikira amazima gaabwe nga waliwo obukyamu obutambula tawahama ahlul batil annahum ala alhaq kigenda kulowoozesa bannanyini bulimba okulowooza nti bali ku ki ku mazima tegerekese bulungi bannange naam ndowooza insha allah tujja komaawo n'ebigambo ebyo wabula ensi gye tulimu tusabe nnyo allah edduwa egamba nti wala tajcal edduniya akbaru hammina nti ai allah tofuulanga edduniya okubeera nti kyekintu kyaffe kyetuteekera ddala ku ki ku mwanjo oba ekisooka saba allahu subhanahu wataala atugase n'ebyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تكوي أنزا إلى تكوي بزا مغاندا وانج شيخ يا على موسى we thank you very much for that beautiful insight but before you go شيخ I have a question nina chibuzo chenjaga lukubuza seka you've been speaking about contentment and peace of mind but still you're marrying it with Islam and even the changing world oyogedde ku kukubera abatebenkevu nekikyina noyogera ku peace of mind noyogera ne ku busiraamu butambula buta ne modernity waliwo ekigambo kyoyogedde tetuyina we should not modernize Islam obusiraamu tetubumodernizinga naye we should islamize modernity modernity gyetuyina okusiramula tukweyanza naye ekibuuzo kyenjagala mbikola ntya nfuna ntya ati eno ey'okutebenkera nekyenina era peace of mind mwene enseeta bangu senjifuna ntya mpa advice bbiri nkikola ntya naam ekibuuzo kiri nti nkikola ntya ekisookera ddala mumanyi ekigambo kibayita disconnection nga bwe disconnectinga charger kuki bagiyita batya cable right omuntu okusookera ddala n'odisconnectinga n'edduniya mutima gwo nga wishezo oba ebiruubirirwayo mu bulamu yes nga biri waggulu in terms of achievement wabula ate nga wekkusa n'ekyo ky'olina allah subhanahu wataala kyakuteereddewo mu mbeera eyo kikyentegeeza
ekisokera ddala omusiraamu alina okumanya nti wooli wonna mu bulamu essaawa eno you're in the right place, oli mu kaseera kaki katuufu ne timing ya Allah nki ntuufu. Kiddayo ku tawakkul, okwesigamirani nti wano wendi n'obulamu bwendimu n'essimu gye nkwata ne wensula I'm in the right place. Wabula Allah is having a plan. Allah ina plan yaki ya future. Era ku nsonga eyo kyekyo Nabi sallallahu alayhi wasallam kyetugamba nti lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, singa mwali mwesigamira Allah mu butuufu bw'okumwesigamira la razakakum kama yarzuku tayr, Allah wakubagabirira nga bagabirira ekinyonyi. Kuba ebintu ebisinga okutuyagayagisa kubeera ntunoonyaki riziki nabyanfuna, si bwe kiri bannange? Naye yagamba ntagudu khimasan wataruhu bitanan, kifuluma mu kisunga kiyala ne kikomawo ng'ekisakiro kikoze eki kijjudde. Mindset ey'ekinyonyi ey'okubeera nti bwe kiba kifunye leero ne kiddayo ne kyebaza Allah, wabula ate nga kikipinga on nga kinoonya emmere tekitula butuuzi mu kisu, kitegeeza tulina okubeera abantu abatebenkevu ne Allah byatuwa. But at the same time we shouldn't settle for less in terms of achievement. Tetulina kubeera nti ekisooka tawakkul, okwesiga Allah subhanahu wa ta'ala, ye advice jompadde esooka, ate ekyokubiri? Ekyokubiri ye point yembadde ntandika nti kubeera nti tutebenkera n'ebyo Allah byatuwadde, but at the same time ne tasettlinga for less mu mbeera ya achievement. Kubanga in terms of achievement mu kutuukiza ebiruubirirwa byaffe Allah subhanahu wa ta'ala yennyini yatugamba ntuli bawaggulu. Nze era bwombuuza oli wa kitalo nkugamba iye lwaki ndi musiraamu, wala tahinu wala tahzanu wa antum al a'lawun. Allah yagamba temubeerangawo ne mwenyooma, temubeerangawo mu mbeera ey'okunyola, wa antum al a'lawun, mwe basinga okubeera baki abawaggulu. Kiki ntegeeza n'okubeera ow'ekitalo? Sigamba muntu kubeera nti yeewulirira ku bantu, wabula okubeera nti the fact that nti oli musiraamu ekyo kyekisooka okubeera nkikola ki kikumalira. Bw'oba okola achievement yo n'oyagala kubeera lawyer, oyagala kubeera doctor, oyagala ku achieving in terms of technology, in terms of career, kuza famire yo, byonna oyina kubikola na niya ya kusimisani ya kusimisa Allah, kusimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukuyanza nyo Sheikh amagezi atuwadde abiri, ekisooka twesige Allah tulyoke tumwesigamire, ekyokubiri tubeere nga tusuubira binene okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Tukweyanziza nnyo Sheikh Ya'la Musa olw'okuba nti otutambuzza mu busiraamu ne technological advancements, n'otulaga nti byombi bisobola okuexistinga oba okubeerawo ku mulundi gwe gumu, era n'otulaga nti bwe tuba tusazeewo edduniya okukiyingira ereme kutumalamu, era twegendereze nga tulumba edduniya eyo. Tukweyanziza nnyo, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akuwemu ekirungi. Baganda bange abalungi, njagala kutwala omukisa guno okurecognizinga n'okwebaza baganda baffe aba Salam TV abali mu airinga convention eno, bagitadde ku TV eri live, na buli yenna atasobodde kujja olese omukyale waka, abaana balese waka, nga wandiyagadde bafune moments zino, aba Salam TV bazitaddeko ku TV yaabwe. Tubebaza nnyo aba Salam TV ne Next Media Group yonna. Nabwe kityo njagala kwebaza aba Secrets Sanitary Products olw'okuba nti bataddemu ensimbi n'obuwagizi mu convention eno ya Ramadan okubeera ng'egenda mu maaso. Njagala kwebaza baganda baffe aba Welly Travel, a life changing journey, abatwala abantu ku hijja ne umra olw'okusalawo ne bateekamu ssente mu initiatives ennungi nga zino, ne tukuŋŋaana ng'ekitukuŋŋaanyiza kubeera nti twejjukanya ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Aba Hill Water nabo babadde wamu naffe mu kutegeka entegeka eno gye mulabye, era mulaba nti alhamdulillah buli kimu kiri organized, bataddemu ssente, bataddemu amaanyi, bali naffe physically and spiritually. Njagala kwebaza aba National Water and Sewage Corporation, njagala kubebaza nti nabo bali naffe era batuyambyeko nnyo ku nsonga y'amazzi. Togenda kukaayana nti amazzi ate gagenza, aba Sewage Corporation, National Water and Sewage Corporation tuli nabo. Baganda baffe ba Kingdom Rice nabo njagala kubebaza
ora niye nunji jebaina mukuyamba ko Alwasi Charity okubera anti batu ukiriza ekiroto chabwe ekyo kuyimiriza odalaseno nyakala kwebaza aba Africot Trade abegasi wamne Alwasi okubera abatesitesi mu lukungana runo naye sijja kwerabira kwebaza baganda bange aba Alwasi oro kukole ente kateke nunji darasa zaffe zetuze tubera nazo mubadde muzirabe ntege kange ebulamuko naye Alwasi alhamdulillah mwebale nyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala wemuje ate akubisemwe mirundi mingi ndoza wotunula ku paneli wo oyina gwomanyigwe wesunze okuwulira kyagamba mukadde waffe omusomesa wange omulungi Sheikh Umar Bakar iranga ye watandika okwogera mumanya bumanya nti atukwatidde ddala ku mitima gwarubagamba makana minal qalb kana ila al qalb adak mukadde kano kenyini nja kuleta mukadde waffe Sheikh Umar Bakar atusobu bakabwe obukwatagana ku moral degeneration okusiwuka kwempisa Sheikh Umar Bakari nkweyanziza nnyo okubeera naffe nkusaba otandike hadhara eno okugiruŋŋamya salamu aleikum. Naam kurokubera nti omusomesa waffe abaddaddako Sheikh Abira atuuse ate nga ajja kubeera ne obligations endala ewalala nja kusaba tutandike ne Sheikh Kakoza Abira oluvannyuma tujja kufuna Sheikh Umar Bakari munatusonyiwa olw'okukyusa kwa program naye nga alhamdulillah tuli basanyufu nnyo okubeera ne mukadde waffe Sheikh Abira Kakoza agenda kubera nga tutangaza mu nsonga ya effects and damages of operation okunyigiriza kw'abantu n'okubanyigiriza n'okubalyazamanya kireta effects ki era kikosa kitya society n'omuntu yennyini gw'obonyigiriza mukadde waffe Sheikh Abira tukwaniriza nnyo era tuli basanyufu okubera nawe mu Alwas Charity Ramadan Convention. Fadhal. Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Thumma salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل علينا أمورنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا مما علمتنا يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا اللهم يا من لا تراه العيون ولا يخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث والأزمان ولا يخشى الدوائر يعلم ثاقيل الجبال ويعلم مكاييل البحار ويعلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار ويعلم عدد ما أظلمت عليه الليل وعدد ما أشرقت عليه النهار ولا تواري عنه سماء سماء ولا تواري عنه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر في قعره ولا جبر في وعره نسألك اللهم أن تجعل آخر أمرنا آخرها وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك وتوفنا وأنت راض عنا اللهم اجعل شهر رمضان شاهدا لنا لا علينا تبارك الله سبحانه وتعالى تزاكوك ساقك النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم سبح الله سبحانه وتعالى أفولي رقنانا وفولي nganyo lwaliro buli muntu byerekereza mu nnaku zetumanye ebi obudde buzibu kusaidi ya fefena byonna byonna byetwerekereza Allah byonna byetutere ku mizaani gy'emirimu gyaffe ku nnaku lw'enkomerero.
Was a charity foundation. Mwaka bidia bidi mwena. Efumbie chama Ramadhani convention. Bidia bidi mwena. Wasiwa mwena mwugu gambanti. Okutama ganyo zikiriza ya fe. Nedi rubiriruwa bienseno. Eno ya murundi kwa kuna. Ngatuku nganya wa shekhe bonna. Bosi ngo kwa gara. Gabakule mbedua muimamu chayune. Sheikh Burhani Chiti. Sheikh Adamu Senjala. Sheikh Umaru Bakari. Nabala Labanji. Ngena kuzo mwezi kumina musambu ugu kusatu. Bidia bidi mwena. Kwa masijidi bakuba. Echi sasi. Kampenye yoko bidi. Eja kubaya kugawira futari. Yabona abali mu byalo byaffe nga tebalina busobozi kunga banno balete kyonna kye basobola kakabe katono katya kasobola okuyamba bannaffe ne basibulukuka n'essanyu Ramadhani convention 2024 ku masijidi bakuba ekisaasi nga 17 ogwokusatu 2024 okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya tusibulukuke ffenna ng'okuyingira kwa bwereere okumanya ebisingawo kuba ku 077 08 61 00 oba ku 077 05 53 ana 08 tunanga biwagidwa era nibitegekebwa Al-Waas Charity Foundation. Sharing is caring. Ebizibu webiri era bijja kubeerawo bulwadde kufa buli kimu kyonna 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 naye ani gwe tukabira ebizibu byaffe yaani yekka Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba omuntu ayita mu bizibu ebimu ne bikukabyamaziga ebiruvame bikukabyamaziga ne bimutonyesa n'omusaayi naye n'agamba waman siwa Allah na'wi tahta sidiratihi eri Allah subhanahu wa ta'ala yekka gwe tubatuba tuwabira ebizibu byaffe gwe tuba tuwanjaganira emisana n'ekiro buli budde bwonna wabihi nassainu wanatasimu gwe tubeteeka okubanga tulajanira ate gwe tuwekeddwa okubanga tukola ki twekwatako era imamu Shafi rahmatullah alaihi wagamba warubba naziratan tadhiku biha fata dharaa wa inda llahi minha almakhraju dhaqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kunt adunnuha la tufraju omwana w'omuntu agenza okubeera mu mbeera n'amanya nti tewakyaliwe autu yonna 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 naye agenda okulabirawo Allah subhanahu wa ta'ala olw'obulungi bwe ng'ebintu byonna abigyewo ate nga amukyusizaawo ebibadde bimusoomooza nga ate abimufuulisizaawo birungi byereere fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khayran kathira oyinza okufuna obuzibu n'olowooza nti ate tolina woyinza kubanga ova mu mbeera eyo naye ng'ate Allah akwagaliza biki birungi byereere mu nsonga eyo gy'oba otuuseeko obwogezesebwa kwobwogezesebwa n'olwekyo baganda bange bannyinaze ne baganda bange tuli mu nsi nga tuwangalira mu bizibu tukekemebwa mu baganda baffe mu bamikwano gyaffe abantu betukola nabo gw'olowooza nti muno yagenda okuba nti akubeererawo ogenda okulabanga yakulyamu olukwe omukyala n'omusajja omuyinza okuba muli waka muno gwebaka nakye mu kikunta gwebika nayo mu kikunta ate nga yayagala n'okujja mu bulamu bwensi eno naye butya bwe tuyinza okuyita mu bizibu ebyo kugumiikiriza na kusaba Allah subhanahu wa ta'ala ala imamu Shafi era mubigambo yagamba daila ayam tafalu ma tasha lekanga ebintu bigende nga bwe byagala watemu nafsan idha hakama alqada buli wobeerangawo n'okugezesebwa kwonna mu nsi muno
manya nti Allah subhanahu wa ta'ala yakoze eki yabiresere yagenda okukola ki oyo okubijjawo okyegedde n'agamba mu bigambo byenga yeyongerayo kun rajulan ala lahwal jaldabanga muntu omuntu wana maddala yekutte ku Allah subhanahu wa ta'ala buli mumbeera yonna omanye nti Allah subhanahu wa ta'ala sigwo osoose era sigwo okoze sigwo osembyeyo abantu bagezesa bagezesebwa oba bagezesebwa oba bagenda kugezesebwa nti wakun rajul ala ahwali jalda washimatuka samahatu walwafa gwabakoze byakoze gwe musonyiwe kulwa Allah subhanahu wa ta'ala omanye nti Allah yajja musasula naye ekyo kyetugaana naawe kuba nti we defending nti Allah ajja musasula Allah yakuwa amagezi gwolabanga ayinza okuleetera obuzibu wadde tugamba kuyunga ng'anda tuziyunge naye nga twerekeramu aganadda nga bagamba nti olekamu mutwige esasi erinakukola ki okuyamba ku saawa envanyuma gwolabanga akuleetera bizibu byereere mwesambe muwe distance osabe Allah subhanahu wa ta'ala akusukizeemu ekisinga obulungi tukiraba mu buwangazi bwe tuwangaliramu mu bafumbo n'olaba omusajja n'omukyala basika emiguwa emisana n'ekiro baagala kuttiŋŋana eyo si yenkomeredde nabi Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an mu surati nisa wa in yatafarraqa yughni llahu kulla min sa'ati bwe muba muwawukanye munajja kufuna kyagenda bulamu obulala naawe ofuna obulamu obulala ate butandikiraawo temuddaawo kwekulumaŋŋana kuyombaŋŋana kugenda mu mawulire kudde eno n'eri mugenzi kumukulongaŋŋana bwe kiba kiganye mu kite si entandikwa nenkomeredda atali oyo waba musajja gyali n'omukyalo omulala gyali lwaki muddamu okutuuka okuttiŋŋana muntu nga tumanye omusango gw'okutta munno abafumbo omuntu olaba nekikwasa ensonyi olyamulyamu n'abaana abantu b'abantu naye ne batuuka n'okubanga bejja mu bulamu bw'ensi eno ekyokutta omuntu mu baganda bange kintu ezambi geegamu amazambi agasingira ddala obunene nabbi sallallahu alaihi wasallama yali ayogera mu zambi mu kintu ekifaanana bwetyo omuntu ateekawo embeera ejjawo obulamu bwa munne n'agamba nti maami musilimu illa lahu fusa min diini omukkiriza yagamba la ilaha illallah muhammadu rasulullah aba nekyansi yonna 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 okubanga agenda kusimbiwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okuyingira ejja naye ey'emirembe ekiseera maalam yamassahu yad min dami lharam woba teweetabye kutta mwana w'omuntu omwana gwe bwebiba bintu biganye oba bya bizinensi oba byaki muleke munna agende gyagenda naawe ogende gy'ogenda webiba bufumbo oli muwawukane oli agende gyalaze naawe ogere gy'olaze mungu ajja bbaggulyawo mwenna temuteekawo kuba nti buli muntu ateekwa kuba nti ajjawo munne omuntu gw'oyagala okujjawo oba okukozinga okuba nti avaawo si gwe wamuleeta mu nsi muno era si gwe olina obuyinza okuba nti omujja mu nsi muno oba weeretedde ezambi eritagenda kuba nti tolo eri Allah subhanahu wa ta'ala obutakusonyiwa kuba omuntu atta omuntu Allah yagamba nti man katala mu'mina mutaamidan fajazauhu jahannama khalidan fiha waghadiba llahu alaihi walaanahu waadda lahu azaban alima omuntu atta omwana w'omuntu ng'agenderedde oba ne weetaba mu kutta omuntu ng'ogenderedde bangi tuli wano obanza ayogera oba gwampuliriza oba aliwo n'ataliwo nga twalina ne akakwate kuvaawo kw'obulamu bw'omuntu eri ezambi tusaba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala woba wakikola aba bagenda mu malogo abagenda mu bamaseeka nti njagala nze omusomerere nze ave mu bulamu bw'ensi eno tugenda kumwokyera ndiga baseeka ennaku zino naffe tufuuse baseeka ab'ebizibu abantu azze gy'oli alina ebizibu mu kifo ky'okumukakkanya okumubuulira omubuzi eri Allah subhanahu wa ta'ala omuwe hope mu bulamu omumalamu bumazi maanyi baseeka n'ogenda nti agwe ebizibu ebikulina ono bw'ati akuloga n'ono bw'ati akuloga n'ono bw'ati akuloga ate nga tebiriiyo baseeka n'abaluga n'abo abasawo abaganda be baleetedde dda ebizibu mu sosayate yaffe kuba kati abantu bangi bali mu kikola ebigenda mu maaso tuli mu kuloganŋana kutambulirangana ogenze nakasongolo ogenze sembabulo ogenze nti mutambulira paka ogenda kukyusa ki ku muntu kyeyamuwandiikira nti agenda kifuna tulina kyogenda kukyusaako abo abaseeka n'abalogo bonna bonna balimba bulimbi singa baali bagasa baalyegasiza bennyini
netoyinza genda waseko ba wa wana basawe bekigando oyinza genda mbasawe bafe banabe ekinansi nogenda yo ba nti okola test zine ezabuli jona gamba ti aa mashallah bulamu bo tiwetaga nakumira kapanda do buli bulungi nayo oyinza genda waseka obo wabana abalogo be kinansi na gamba oli bulungi ajja kuteerawo embeera okubanga akuteeka mu mbeera otye akugyemu ssente zaakugyemu naye nga byonna alimba bulimbi tebalina kye bamanyi kadhaba almujamuna walusadaku bateeba buteebi wadde oluusi bateeba ebiryona ebiki n'ebitaliiyo kati bwe bitumalira ebiseera bahajjati baffe bawala baffe banyinaffe bamaama baffe baganda baffe abantu bemukola nabo musabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala emirimu gyammwe gijja kutereera si gundi nti akolaki kuwekwate Allah subhanahu wa ta'ala ojja kulabanga embeera ekoze eki naye abantu betulagako nti bagenda tusomererawo ezo gundi ruku ya shariyo abasinga obu 99 balimba bulimbi bebaleese n'ebizibu ne bawalanyisa bannaabwa ebiriyo n'ebiki n'ebitaliiyo naawe abasawo b'ebikiganda bonna balimba bulimbi nogenda nti gwe amajini agaguliko olina miliyoni y'amajini yagalabiddewa nogenda owomusawo omuganda n'agamba bajjajjaabo jjajjaawo oyo weegundi n'oweegundi emizimu gye gikutawa yabirabirawo oyo oba amanyi ebyekwese lwaki ye teyeegasa n'alinda gwe omutwalire 12 oba mutwalo n'olwekyo baganda bange tujja kugezesebwa era tujja kugezesebwa naye tumanye butya bwe tuyita mu bizibu ebifaanana bwe bityo kuba imaamu Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi yagamba mu bintu ebisingiza okubanga tibitawanya mu nsi muno kwe kugezesebwa tujja kugezesebwa olunaku lwe twakonyesa ekigere kyaffe mu nsi ya Allah enu era tugenda kugezesebwa okutuusa we tugenda okugivaamu naye n'agamba omuntu buli w'obanga n'ebizibu oba ebikusoomoozezza mu bulamu bwaffe ne mirimu gyaffe mu baana baffe mu bakyala baffe mu babbaffe mu bazadde baffe buli muntu agezesebwa naye falyuthfi anaaru musibatihi bibardi taasiri ahli lmaswaib buli wobanga nekino ekikusoomoozezza manya nti waliwo abagezesebwa oba abagezesebwa oba bagenda okugezesebwa naye gwe kati otya weekubagize n'abo bannanyini gatawaana kuba teri muntu yenna yenna okugjako ng'alina okugezesebwa si bagagga si baavu si bakulembera si be bakulembera singa buli muntu addaawo n'akubuulira ebyekwese gyali waligamba esirika ate gwolina bitondoza alhamdulilahi rabbil alamin era imaamu Ibn Qayyim bigambo n'agenda mu maaso ng'agamba nti likulli waadin bani saadi buli kawonvu n'akagga mulimu abagezesebwa bagenda okugezesebwa ebifaananga ebibyo oba ebisinga ebyo ebikubisa mu bibyo emirundi kakadde oyinza okulaba oli ogezesebwa na bulwadde naye ate alhamdulillah olina akasente akagula eddagala n'ogenda ne mu ddwaliro olina ne munaakubeererawo gw'okubira ku simu nti ndi bubi n'aba nga asobola okuyamba kyakuyambye nejjukira waliwo abalina endwadde 10 tayinza kutotola lwalina ne lwalalekayo naye ng'agamba allah paka lwaligera anzije mu nsi muno nga talina waayinza kujja kasente kubanga agula kapanado ofiiriddwa mumwagalwawo waliwo abasiiba olunaku olumu n'afiirwa abantu 10 omulundi gumu temuwulira nti bafiiridde mu kabenje babadde bagenda kwanjula bafiiridde mu nnyonyi famire bantu 2 n'agenda mu maaso n'agamba nti ensi eno n'ebigirimu biringa bisiikirize bya muti ogenda olwaleero leero n'okiranga okisiikirize weekiri enkya n'ogenda nga tekiriiwo oba n'olabanga ahlaamu naimu nga birooto oleero oloota oli mu mbeera nnungi enkya n'oloota ng'ate gwegwe bagoba gwegwe bawangudde n'agamba nti ensi eno weekusesa ennyo ate ejja kukaabya nnyo bwetyo tye bwe tugenda okuwangaala mubasajja mubakyala baffe tube nga tumanya butya bwe tukwata bakyala baffe abakyala tumanya bwe tukwata basajja baffe bwe tuba tufunye ebitusoomooza mu bulamu obwaffe obw'obufumbo tetulowooza nti byonna byonna bigenda kuba kakeeka aa ensi yonna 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 wadde abafumbo abatuuse gye batuuse mu myaka 8 singa bakubuulira bye bayiseemu okusonyiwaŋŋana okubanga beerekereza ne babanga oli n'agamba nti oliyinza omukyala oba omusajja oyinza ogamba nti omukyala namukyawa si kyamwagala nakumwagala sirina laavu gyali naye obufumbo tebuyimirizwa wona ntina laavu ebyo bagenda ne batulimba obufumbo buyimiriza wana migaso giri wakati wammwe gw'otaagala olwaleero omwagala enkya gw'otaagala enkya olw'empisa ze oyinza omwagala oluvannyuma lw'enkya
obufumbo bugendawo nakuyimirawo na lwa migaso giri wakati wa mulina abaana mulina famili eziza mweza abayunga musayi gwegatta tebudda mwezi otyo wache obali kino kine kikuja kala kinza okubeerawo ekikusomooza nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba la yafruku almu'minu mu'mina in karaha minha khulqa radiya minha alakhara omukkiriza omukyala n'omukkiriza omusajja wemuba mufunye obutakkaanya wakati wammwe nga waliwo obusongasonga obuyisayisa manya nti ate ayina empisa zino wadde waliwo mbi naye ate waliwo zino ennungi ayinza okuba musajja oba bino tabikola naye ate ebirala abikola n'omukyala ayinza okuba bwati bino tabikola ate ebirala nga abikola kale n'omutuulo olw'emigaso giriwo mulina abaana bammwe omwana yeeta abaana beetaaga kitaabwe naawe omusajja abaana beetaaga maama waabwe ebintu ebitaliimu kotegwa ogenda okugamba nti aa abasajja abasinga obungi tugenda nituwasa oluusi alhamdulillah ntuswasiza baana b'abantu tubajje mu baana b'abantu ezo ibaada nnene nnyo obufumbo kwerekereza oyinza okubanga kale omufunamu 8-5 ku 10 15 zeerekereze naawe ayinza okuba bambi ate byakugumiikirizaamu abasajja tulina ebizibu bingi tuli bakyafu tutitwala buvunaanyizibwa abala tukuba bakazi baffe naye ebyo byonna naabigumiikiriza naye ate ye nakolamu akantu katono bwe kati gwe nogamba nti twawukane ittaraka nabbi sallallahu alaihi wasallam agdhabu alhalali inda allah altalaq ekisinga okunyiiza allah subhanahu wataala wadde ttaraka yakkirizibwa naye allah ataginyiigira nnyo omuntu atamunne nga tewali nsonga gwolowooza munno obudde bwobumalidde nga muli naye mukozese oba mukoze mwenna oli ayinza okugamba nti abadde waka yetakola ebyewaka gwobadde obikola ate oba oyinza omusajja oyinza okuba kati omukyala ate basinga obungi abasajja twemanyi era shekhe Omar Bakari twemanyi abasajja tuyinza okuwasa banyinaffe kuba bakyala ashikaire banyinaffe wadde tubawasa banyinaffe era baana b'abantu babazaala nga bwe bakuzaala naawe ozadde manya nti buli woteekawo embeera okuba okwawukana ebitaliimu manya nti munno buli womuteerawo embeera eyo oyinza okubanga ataobutaddamu okufuna sanyu mu bulamu bwe bwonna naye nga lwaki tetwerekereza ensi eno okwerekereza si buli kimu nti hakkiyo ekikyo rayiti yo oteekwa gifuna basahaba ridwanullahi alaihi ne nabbi sallallahu alaihi wasallama tuba tusomye ebyafaayo abakyala baabatawaanyanga nabbi sallallahu alaihi wasallama lwali lumu n'abakyala n'asula mu muzikiti omwezi mulamba nga bakyala be bamufuukidde abakyala bamaama baffe babaama babakkiriza naye butya kati owange abiira oba owo abdala oba owala allah bwate bwe yakola ki bwe yabakola ate naawe omukyala naawe manya nti ate abasajja bwe batyo allah bwe yakola ki bwe yabakola tuteekwa okuwangala kuba buli muntu yeetaaga munne tuteekwa okuyimirizaawo ensi eno tuli basikira ba allah subhana wataala mu nsi muno tuteekwa okubanga tugumiikirizanga tugumiikiriza ono n'agumiikiriza oli abaana baffe tubagumiikirize oli omungu ayinza okuwa ebirabo by'abaana allah subhana wataala yabayita atya yahabu liman yashaau inatha wa yahabu liman yashaau dhukur wa yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yajalu man yashaau aqima allah ebirabo by'abaana abiwa baabayagadde abala n'abawa abawala n'abalenzi abala n'abawa abalenzi bokka abala n'abatabakira n'abatabikira abalala ate n'abafuula bagumba timubiraba naye gwe allah subhanahu wataala akuwadde zadda alhamdulillahi rabbil alamin oba oli mukyalo oba oli musajja buli muntu wa allah subhanahu wataala wakuwa ebyengero ebyo ebirabo ebyo tosuubira nti buli muntu abifuna singa gwolaba abantu abatalina birabo bye allah subhanahu wataala bagezesebwa n'ensonga efaanana bwetyo gye bayita nga banoonya abaana naye gwe allah subhanahu wataala abakuwadde otandise biyita byana obakulimira emisana n'ekiro gwe manya nti naawe emyaka gye walimu n'abaana bo gye balimu sinaawe bwewatyo wewali weeyisa naye gwe n'otwala omuntu omwana omuto w'emyaka 12 n'oyagala yenkane nga gwe ow'emyaka 5 ow'emyaka 4 woteeka omuyamba omuzadde maama oba taata naye tuddeawo ne tulokolimira abaana baffe ebyana allah akulaane lwaki tetukuuma nnimi zaffe ihfadhu lisani tukuume ennimi zaffe inna albala mukilu bilmukilu nti buli woyogera bwoti ddala abazadde bannaye twegendereza okuwogerera abaana baffe obubi
wabuli woyogira buwoti woboli yao yogende demisera nge miliango ya Allah subhanahu wa ta'ala migule nukuli miru wa mwana wo ate guwogendo kaba anga afunyechi ebizibu ebyo birabo birabo waliwa abantu abanonya abana Mungu abatalina Allah subhanahu wa ta'ala saba abawe na wubalabe esanyo elimbana manyanti echo chirabo Allah subhanahu wa ta'ala achiwagu wabaya gade singaba kubulira senta abanonya abana jibala gana yugu Allah subhanahu wa ta'ala ya kutira we mbira tuwamanya ni jibava wewe Allah subhanahu wa ta'ala ajati ya gaba bugambi alhamdulillah chirabika nafunyuru buto naye waliwo abatambula ne bagenda China ne bagenda mu America ne basasula milioni zine milioni naye gwe Allah subhanahu wa ta'ala kuwadde ekyengera ky'omwana akugezeseza nakyo naye otandise kumulana ekyana kino kikolimidde si kyana kyange ochegedde olaba olulimi oluyitira yo Allah subhanahu wa ta'ala namuteeka ke bikolimi omwana wo kati gwe omukolimira atabalaba mukolere kinze oba seka Umar amukolere ki gwe oteeka okumanya oteeka okuba omuntu alina ekisa ku mwana wo gw'omuzadde taata weerekereze bingi olw'abaana bo naawe hajjati weerekereze bingi olw'abaana bo tuyinza okugezesebwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba wajaana baadukum li baadin fitna finnafinna tuli bikeme eri bannaffe abaana bikeme eri bazadde baabwe abazadde bikeme eri baana naye buli woba olina abaana bo basabire birungi byereere wadde akunyiza mugambe Allah amulungamye Allah akolebwa ati naye tumugambe ekyana ekyo ogwana ogwo osegete oba Mungu woyogeredda omugu nayawunukire edduwa eyo n'olaba abantu bali mu tawuni omu n'ogamba nga bikolimo by'abazadde baabwe lwaki nga gwoti ovaako ensonga okuba omwana wo ng'agenda kubonaabona emirembe n'emirembe tube n'ennimi ennungi tuyise mu nnimi zaffe ebigambo ebirungi wakul linnansi husina buli woyisa ku lulimi manya nti isaako ebigambo birungi byereere ebizaamu abantu essuubi si kubamalamu ssuubi ate ddala abantu baffe abatuli okumpi bakyala baffe babaffe familiezi zaffe bakwano gyaffe baganda baffe abasiraamu niwebaawo okuba nti tuwaliwo okusomeza kiba kiseera Mungu embeera n'akola ki n'agikyusa era Imamu Shafi mu bigambo bye yagamba nti wala huzunu yadumu wala sururu teri ssanyu ligenderera ate teri nnaku egenderera leero inshallah Mungu akugezesebwa bwati katono ate nkya Mungu n'akola ki n'aggulawo tube n'emitima emirungi egyagaliza bannaffe ebirungi tweggyemu ensaalwa ebyo bye bireetera ddala abantu okutandika okuba nti tuloggaŋŋana n'ogamba lwaki ono yakirina nze sikirina oba oli lwaki akola ebiye ne bijja byange tebijja aa gyonna gyonna duniya nasibu ensi eno sheyazi Mungu obwatu bwe yamugerera gwe tomanyi bye yamugjako ate asooka amuwe bino ate gwe tomanyi gye yayita waba akubulira sitoole ye gyewa gye yayita ne gyewa gye yatambulira oyinza okugamba nti asirika nze nkya lugendo lukyali lumpi tetukuba na nsaalwa mitima gyaffe tusabye Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli mwezi guno gwa Ramadhan omwezi ogwo edduwa ezanukula atukuze emitima gyaffe okuva agigyemu ensaalwa n'obutaagaliza bannange ensaalwa mbi nnyo zezaavaamu ne nabbi sallallahu alaihi wasallam yali agamba basahaba ridwanullahi alayhi emiyegera bye emirembe gibeere gye bali yabagambanga anaatera okufa nti laisa ala dduniya akhaafa alaikum siri nti edduniya eno kubabo bawangalira mu bwavu bannabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yali amanyi nti Allah agenda kugulirawo basahaba bagenda kugulawo zishami batuuke Iraq batuuke ne Spain batuukewa obugagga bujje mu nsi z'abasiraamu yagamba Mungu agenda bagulirawo ebyengera ebyengera byo subu msaba agenda bigulawo biveeno neno abali abawangalira mu Madina nga nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze okufa bagamba ebyajjanga egwe kawafire egwegambe eziringa kwegamba konvoyi ezireeta ebyobugagga bw'obusiraamu mu gavumenti y'obusiraamu e Madina zayingiranga emisana n'ekiro zaabu biki biki naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yabayekeza abagamba biga bagenda bagulirawo naye mugenda kukwatibwa ensaalwa ono akwatibwe munne ensaalwa olunaavaawo bwate mu lwaŋŋaŋŋane olunaavaamu mutiŋŋane era kyagwawo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze okufa tumanyi bulungi oluvannyuma lwa sayidina Umar radiyallahu anhu bamutta busi naye nga bamutta basiraamu sayidina Uthman radiyallahu anhu bamutta yali basiraamu naye nga byonna byonna baagala kutwala bufuzi bani Umayya kubanga bagamba nti kati ekintu kigeze tebano tebakisaana nga bwe twogera mu nkola enkadde nti bano oba omulembe ogwa 90s 80s babisobola ekyasa kya 20 ameka abusiraamu abantu batandika okukwatibwa ensaalwa
nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba insaru ambi yakulu alhasanat kama yakulu an-nar alhasad, insaru eliye birungi ngabola bo muri weguli achi weguli muri insaru eliye birungi ngabola bo muri weguli ya ebirungi enku nolwechi baganda bange insaru yetu yejo tujamwe yejo tuletere ebizibu munsimu tujejemu tusabe Allah subhanahu wa ta'ala obenga atuyamba tubenga tetukwate wanafe insaru inzo okwegomba okwegomba musilamu si kibi naye ensaalwa kibaita ensaalwa kwe kwegomba munne ekintu kyalina kimuveeko naye okwegomba oyinza okulaba nti sheegundi oba gundi nange n'osaba Allah nti nange Mungu singunzigulira wonga gundi ekyo si kibi n'oyongera okukola ki okukola naawe n'oteekawo amakubo ekyo si kibi mu busiraamu okwegomba naye ensaalwa ng'oyagala ekyengera munno kyalina kimuveeko yevumirirwa era bufe mu busiraamu oba olabye ne munno n'ekyengera ogamba masha Allah byonna birungi bya Allah tabaraka Allah Mungu akuteremu baraka si kugira n'ozimba mutwe n'olaba nti kimuvaako n'omuntu w'ensaala bagamba nti isbiru ala alhasad alhasud fa inna saburuka qatiru gumiikiriza oyo omuntu w'ensaala kuba ensaalwa yegenda omwettira kannaari yaakulu baduha inlam tajidu ma yaakulu kuba omuliro gwerya gwenyini wekuba kutusanze gwetukyokya n'omuntu w'ensaalwa ojja kulaba nga akola kusinze nti omusajja talina bulwadde talina sukaali talina puresha oba omukyala agudde bugwali gwe weteeka ku buzibu kuba gundi akoze kino omukwatibwa ensaalwa gundi mwana waasomye omukwatibwa ensaalwa gundi agenze amuswakatiddwa ensaalwa gundi akomyewo omukwatibwa ensaalwa gundi alinye ase omukwatibwa ensaalwa gwe ogenda okwetta mwennyini osegedde era ne bagamba katala llahu alhasada ma adala Allah subhanahu wataala olw'ekitendo ky'ensaalwa yeyasooka okubanga akikola ki akyettira bada bisahibi fakatala ensaalwa etandika nannanyini yo neemwettira tunira abantu abalina ensaalwa mu nsi muno tebaba nekibatuukako kuba mu kifo ky'okukola ebiriyo budde okubuganyulwamu okupulaninga yadda gundi akutunira gundi gundi alazeewa gundi aze gundi afunye eki gundi ki ekimutuuseeko ebyo bikwatirako wa warizuka laisa la yunkusuhu taani ebyo byote ebigenda kendeera Allah bye yakuwandiikako ate wala yazitu fi rizqi lainaawo ebitali byo ne woligenda okola otya togenda bifuna kati n'olwekyo baganda bange nga tumaliriza ndowooza ebigambo omusomo gwaffe guno sijja kuwanvuya nnyo nga bwebadde omutwe nti butya bwe tuyita mu bizibu ebiba bitutuuseeko ekisookera ddala kwekwata ku Allah subhanahu wataala ne tumanya nti Allah waffe yalina pulaani zaffe nga bwe yakuleeta mu nsi muno yakujja mu butabaawo woba olina myaka abiri oba asatu before waliwa Allah subhanahu wataala yamanyi gye yakujja era yamanyi gy'akutwala kati lwaki otya twekwate ku Allah subhanahu wataala nga tumanyi gyali ku lwaffe alaisa llahu bikafina abida wayukafuna min duni Allah takumalira gwe omudduwo oba omuzaana buliwo omanya nti Allah gyali buliwo omanya nti Allah gyali manya nti aliwo ku lulwo fasayakfiikahumullah Allah ajja kumalira buli gwakuteekawo embeera yonna yonna gagamba la hawla wala quwata illa billah la hawla wala quwata illa billah hasbuna llahu wa ni'mal wakil gwe gamba nti Allah malira Allah malira Allah malira gw'omuleke Allah ajja kulwanira entalo zo ekyokubiri tubenga tubanga tuli abantu abali swade kuma Allah tubenga tuli bamazima ne Allah ekisookera ddala entandikwa nekomera baganda bange ne bananyaze walau sadaku llaha lakana khairan lahum singa twalina amazima ne Allah waffe okusookera ddala kyalibadde kirungi gye tuli naye tetulina amazima ne Allah waffe tumukwenya bukwenyi ate teruna mizima naye emitima gyaffe n'abantu betuwangala nabo gwe n'owangala n'omuntu nga yayagala okujja mu nsi muno yaako yakujja naye nga bw'omusanga yakusekera n'amagigo ne galabika naye nga wallahi gwe bawadde oba n'obutwa obugenda okujja mu nsi muno ki kyetunoonya mu nsi muno ensi eno yakugwawo naffe tuli bakugwawo buli muntu Allah subhanahu wataala yamukola nga alina lwakyamukoze era yalina obuyinza obuwanga bugenda kujja mu nsi muno bannange ensi eno teri agenda gikungula okitegedde wala huzun yadumu wala surur wala busun alaika wala rakhau idha ma kunta dha qalbin qanun fa anta wa maliku dunya sawau twekkuse nebyo Allah subhanahu wataala byaba atuwadde wetutekkuse netumanya nti byebyaffe tugenda kufuna obuzibu
tugenda kufunda byange, sigenda kufunda bibyo, tugenda kufunda byagundi. Kyoba ofunye manyati kyekikyo kyotanafuna manyati si kiki ekyo kijja kukola ki kijja kujja nti wamanazala bisahatihi lmanaya fala arudun takihi wala samau. Manyanti Allah subhanahu wa ta'ala byakuwandiikako byogenda okufuna wadde kufa niwe oligenda wansi weggulu w'ensi omusanvu, Allah ajja kunoonya yabikuwa ebibyewo. Ate ne weba ajaliyo egenda kutuukako era ejja kutuukako niwe oliddukirawa. Ensi eno tegenda kukweka wadde ggulu. Mannadhara bisahatihi lmanaya fala arudun takihi wala samau wa arudullahi wasia. Ensi ya Allah eno subhanahu wa ta'ala mpanvu mnene, jetumanyi ne jetutamanyi. Goyinza okumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekisaaki n'obulya oligende Brazil naye mungu wewalibayo riziki ajja kutwalayo, ajja kutuusa, ajja kukolera entegeka nti mpanvu. Walakin idha nazala alqada dhaka alfada, ensi ya Allah subhanahu wa ta'ala west east wawa, naye Allah waaba yasazeewo okufundiriza mu nsonda, akuteeka mu nsonda wano n'omanya nti ensi ya Allah neetandika okukuba ki obuswanyu. Naye Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekisa kye n'obulungi bwe abe oba oliawo embeera n'akola ki n'agikyusa. Kale n'olwekyo baganda bange kitugambe tube n'amazima ne Allah waffe oluvannyuma n'emitima gyaffe, oluvannyuma n'abantu betuwangala nabo, bakyala baffe, abaana baffe, baganda baffe, abatukozesa betukozesa, tube n'amazima tetulyaza amaanya bannaffe. Kubanja olina olowooza nti gwojja kuyitira mubibegabega byabanno gw'osooka okola ki otuuke gy'olaga, ojja kufiiriza munno gw'otuuke ofune by'olaga, ojja kubba munno so ofune by'oyagala, ojja kutta munno gw'otuuke by'oyagala. Ebyo byonna tebiriiyo. Ojja kulyaza amaanya munno gw'osobola okuba nti ofuna by'oyagala. Ebyo byonna byonna biba bikolimu. Omuntu buli w'obba, buli w'olyaza amaanya, buli w'okumpanya, manya man baga fakat baga ala nafsi, buli wobba oba webye weka, buli wolyaza amanyi oba wolyaza amanyiza weka. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba ata wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, buli wolyaza amanya munno, buli wotta munno, buli wokwatibwa munno ensala, manya nti enkomerero egenda kubeetya. Gwe enkomerero Allah akulindiridde naawe. La tadhulimanna idha ma kunta muqtadira fadhulumu akhirahu nadam, tulyaza amanyanga, tokumpanyanga, tobanga, tokwatibwa munno, tokolera munno nkwe, bwobanga olina obusobozi bwonna, fa akhiruhu nadam, gwe akikola enkomerero y'ogenda kwejjusa. Oyo gw'olyaza amanyiza, gw'obbye, gw'okubye, gw'okoze kino, manya tanaamu ainaika wanadhulumu muntabihu, gw'oba ofuluuta naye ng'olya aweereza busaale wa Allah subhanahu wa ta'ala, akusabira agamba ayi Allah subhanahu wa ta'ala, singa sigundi nange bwabadde ayagala okuwangala mu bulamu, alina abaana, nange nina famire yange, nina kino, lwaki ye? Allah subhanahu wa ta'ala manya nti yagenda okukola ki, okwekwatirako, okyegedde. N'olwekyo baganda bange tugumiikirize ebizibu byonna byonna, ebyo byonna byonna tudde wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tugambye ensonga eyokubiri tube n'amazima ne Allah subhanahu wa ta'ala, oluvannyuma n'emitima gyaffe, oluvannyuma n'abantu betukolagana nabo, bawa amazima ne banna abakusembeza, muno n'akusembeza mukole naye, ate gwe omukolera nkwe ebizinesi yegwewo, muno akusembezeza oba yakuleese mu kampani oba mu ministry yonna yonna, ate omukolera nkwe abenga avaawo, ebyo tebikola kumukiriza omukyalo oba omusajja. Tube n'emitima egyagaliza, tube n'emitima emirungi, emyangungu egiwa abantu hope, sikubatiisa, sikugamba nti ensi eweddeyo. Ensi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba albaraka fiya wa fi ummati ila yawm alqiyama, emikisa giri muze nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abantu b'ekibiina kyange paka ensi eno bw'erizingibwawo. Emikisa gyebyiri abantu temutya abalina nti oba sente tezinnajja, Mungu ajja zireeta inshaallah, riziki tezinnajira, Mungu ajja zireeta, embeera ekyaganyeemu mu bulamu obw'obufumbo Allah ajja gitereeza inshaallah. Tumwekwateko, tuyitirize okusaba, tuzuukukeko ekiro, tuli mwezi gwa Ramadhan, omwezi edduwezi ezikola ki, emiryango egiba emiggule essaawa 24, twesabireko, tulinda seeka bano baseeka bafa abagamba ati
unaku lwabiri mu musambu rojo kusabani yagamba anti unaku lwabiri mu musambu Allah wali jali wali oyoka Allah wali obudde bonna bonna tumwesabire tetwe kodo walira ayagala okubanga emirimu gye gigenda bulungi saba Allah subhanahu wa ta'ala atandafuna mukyala saba Allah subhanahu wa ta'ala akuwa mukyala omulongoofu n'omusajja atandafuna musajja funo saba Allah akuwa musajja omulongoofu munnaddiini agenda okubanga aleeta essanyu mu bulamu bwo naye bw'otyo omuzadde tusabire abaana baffe abaana baffe tusabire bakadde baffe abalamu n'abafu tumanye nti abazadde baffe oluusi bikolimo by'abazadde baffe tuli wano mu kibuga tuli mu ramadaani naye tuwallahi oyinza okulaba tuli wano buli muntu ng'obeera ewaka n'osiibuluka ku mmere gy'otamanyi na muwendo naye nga maama wo tomanye w'asiibulukusa oba kitaawo oba abantu bo b'otulinako obuvunaanyizibwa naye nga gwe mmere dining eveeno n'eri ebyo byebikolimo ebitumujja baraka mu buwangaazi bwaffe abakadde gwe omwana oba n'obanga omala olunaku nga totegedde na taatawo na maama wo abakyali abalamu nti webali ne webasiibwe ne bagenda kulya ne bagenda kusula niwe baba bafu n'omala olunaku olulamba wallahi nga tosabidde ku kitaawo n'ennyoko nga baafa ababa baafa toba muntu mulongoofu toba na muntu alina dhimma alina atuukiriza endagaano kuba mukadde waate we baba baafa ate awo otandikira okuba nti obagondera baba beetaavu gy'oli okuba nti obasabira emisana n'ekiro okubakolera emirimu emirungi kyoba osobodde okusaddaakanda kigende owabakadde bange kituuka owa maama kituuka owa taata we baba bafu abalamu nokeera ku makya essimu n'otandika okuba essimu nga kikumi nga tonnakubira ku kitaawo bannyoko n'olwamba baraka zigenda kuvaawo ebizibu ebitu ebigenda okwolekera mu nsi muno nyoko n'amale omwezi nga yakubira nti taata mbalinga oludde okunkubira oba maama oli kuba girlfriend ba boyfriend abakugira oba mukyalo abo bonna bonna wallahi bakulimbalimba teryakwagala mu nsi muno n'agenda okubeererawo paka ku lasi gundi okujjako maama wo bataata ate be balimu emikisa duwaco zisodonya mubaseeka zinoonye mu abo edduwa zaabo zaanukulwa buli muzadde wasabira omwana we edduwa zaanukulwa buliwogira bwoti ekyekutte maama oba taata nombera ku dduwa ebintu byekuttekutte mungu ajja kukolaki tubateeke tubawe priority buli womala okusaala suba essimu eba esooka inshaala ebe ya taata oba maama newooba kale bagenda edduwa eba esooka allah okugiwulira ku makya buli lunaku ebe ya allahumma gfir liwaliwalidayhi warhamhuma kama rabbayani saghira abazadde baffe bali eyo baafa baagala edduwa zaffe balindirira abalala babasabira era banabbi sa salama yagamba khafifu ala ahlikum mukendereze ku abafu bammwe ne bamugamba ya rasula kijja kitya bwe kityo n'agamba nti mulimu abantu nga bawe baazika ne bataata baabwe bamaama baabwe tebaddangamu nakubasabira n'okugenda okubalambula entaana ze gye baabaziika n'omala omu emyaka n'emyaka nga nyoko bamuziika wano mu uganda nooba nga tobolede kgenda mulaba kitaawo nga bamuziika wano mu uganda oba tasobola kgenda kuba nti omulambula okumusabira ku dduwa n'entaana nezibanga zimirako omuddo ogenda bugenzi okuba bisaala okugenda okumutuukako ki ekyo osuubira baraka zigenda kuvaawo abannaayo ebitukutte ebitukutte oluusi nga ffe tubyereetedde olw'embeera gye tweyisaamu tetulina mazima na allah tetulina mazima n'emitima gyaffe n'abantu baffe abatuli okumpi baganda baffe abasiraamu be tuba tuwangadde nabo n'abatali basiraamu tubawenga ebigambo ebirungi ebigambo ebirungi benga byebitufuluma mu kamwa kaffe ebirina hope si kumalawo bantu bo hope wadde baseeka tumanye butya wetuzaamu abantu essuubi allah subhanahu wataala waddebo omuntu aba mwonoonefu okusukawa yagamba atya faman taaba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu llahu sayiati mahasanati abantu bwe buddadde twonoonye tuyinza okwonoona ebyonoona ebitali allah yabimanyi naye olwo allah subhanahu wataala olwobulungi bwe laba aya eyo bagamba zezimu ku aya ezisinga obulungi mu quran yatuzaamu essuubi n'agamba nti omuntu buli wojeddayo eri allah subhanahu wataala wadde mazambi gaba genkana gatya naye olw'obulungi bwe allah subhanahu wataala ebibi byobadde okola kasenniyayo eba nungi n'ogamba allah nkomyewo gy'oli webitandikira ate byonna byonna bikubisaamu birungi byereere kati ki ekisinga ku allah waffe subhanahu wataala tatumalira we tumanya nti allah gy'ali ekyo kimala bumazi kale n'olwekyo baganda bange tumaliriza nshaala omusomo gwaffe nga ngamba nti tube n'essuubi mu allah subhanahu wataala tube n'essuubi oluvannyuma nti ensi eno allah subhanahu wataala buli muntu ajja kufuna omugabo gwe
era ne tufuna okusoomoozebwa okugezesebwa twekubagezenga ne bannannyini gatawaana bannannyini gatawaana waliwo abantu mu nsi muno Allah yasinga okubamanya wadde olaba nti oba bagaggo oba bakulembeze oba kina ye singa bakubuulira bye bayitamu Allah yasinga okubimanya n'abala tibeebaka naye aliku alhamdulillah gamba ate wadde wakino naye nkyakola ki nkyasobola okwebaka n'olwekyo baganda bange maliza ebigambo byange nsaba Allah subhanahu wataala atufulemu abo abawuliza ebigambo ne bagoberera ebirungi mu byo nensaba Allah subhanahu wataala enkuŋŋaana ezifaanana bwe zityazize emirundi n'emirundi nga ffenna tuli balamu ate nga tuli bawanguzi tatugezesanga n'ebigezo ebinene wadde ebitono atukuumira abaana abaffe abatulerere abafuule balongoofu atereza abasajja baffe ababaffe atereza abakyala baffe bawala baffe atugulirewo emiryango gya barakati samaa wa barakati larudhi ebirungi mu nsi muno nemuggulu abalina ebyekutte Allah subhanahu wataala tukusaba Allah ote buli mudduwo omwezi guno n'okuŋŋaana lugendo okuggwanga omuteereddewo pulaani okubanga ava mu mbeera gy'alimu tusaba Allah subhanahu wataala otufuule bawanguzi buli mu nsonga yonna ffenna abaliwo wanaabataliiwo era tukusaba Allah subhanahu wataala bakadde baffe abakyali abalamu obuwobolamu obulungi obutali mu kugezesebwa ate abaagenda ya Allah tukusaba obateeke mu bifo by'oteekamu abaddu baabalongoofu bwe babali mu byengera bongere byengera byereere obiteere ebitangala mu kabbuli zaabwe bibaakire paka kunaku lw'enkomerero naffe otusaasibwe tuba tugenze gye bali ayi Allah subhanahu wataala tukusaba yetwerekereza ffenna ffenna abali wano n'abagenda okujja ffenna ffenna otubenga mulimu guno baganda baffe abataddemu amaanyi n'abapulaninga n'abaki bateere ku minzaani z'emirimu gyabwe kunaku lw'enkomerero era tukusaba Allah subhanahu wataala ffenna ffenna abali wano olwaleero n'abataliiwo abatasobodde tubenga tulina omugabo mu mpeera z'omulimu guno ayi Allah subhanahu wataala tukusaba omulimu guno gugenderere lubeera na lubeerera ate otusisinkanye omwaka ogujja insha Allah subhanahu wataala nga tuli balamu oziramallan yeene emyaka n'emyaka emyaka n'emyaka nga tuli balamu nga tuli bawanguzi buli mu nsonga yonna ffenna n'abaana baffe n'abantu baffe bonna n'eggwanga lyaffe n'abasiraamu mu nsi yonna Allah subhanahu wataala kusaba obeere baganda baffe abo bebabeera baganda baffe palestine abali mu kulyazaamaanyizibwa bateerewo embeera babenga bava mu mbeera efaanana bwetyo ayi Allah subhanahu wataala baganda baffe betwali nabo baseeka baffe baganda baffe omwaka oguwedde nga bali wanaye nga tebaliiwo wabatuusa gy'oli tukusaba Allah subhanahu wataala obatusaasirire obateere ebitangala mu kabbuli zaabwe obasonyiwe obasaasire naffe otusaasirwe tuba tugenze gye bali ayi Allah subhanahu wataala zaramallani nga ffenna tuli balamu nga tuli bawanguzi ffenna n'abantu baffe n'abantu baffe bonna ogize emyaka n'emyaka nga ffenna bwe tutuuse ku bigendererwa byaffe nga era tuli bulungi n'abaana baffe n'abakyala baffe n'abakitaffe n'abantu baffe bonna ayi Allah subhanahu wataala tukuume mubalogo mubagaaso mubensaalwa mubabi ab'okumpi n'abeewala betumanyi ne betutamanyi ayi Allah subhanahu watukuume emisana n'ekiro otubeere otumalire allahumma ihfadhna bima tahfadhu bihi ibadaka assalihin فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن أيماننا وعن شمائلنا وعن تحتنا ومن فوقنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا لمن ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في دنيا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا غاية قصدنا ولا منتهى أمرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوان على الناس يا أرحم الراحمين إلى من تكلنا إلى بعيد يتجاهمنا أم إلى قريب ملكته أمرنا إن لم تكن علينا غضب فلا نبالي بل عافيتك أوسعت لنا نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له الظلمات وصلح له أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علينا غضبك أو أن تحل علينا غضبك لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى لك العتبى إذا رضيت لك العتبى بعد الرضا
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر من مات من آبائنا وأمهات وإخوان وأخواتنا، اللهم إنهم كانوا أبر الناس بنا فكن أبر الأبارين بهم، وكانوا أرحم الناس بنا فكن أرحم الراحمين بهم. اللهم أعد لهم الرحمة والمغفرة وسب عليهم شعابيب الرحمة رضوان. اللهم اجعل هذا الدعاء شفاء لهم وأنيسا لهم، واملأ قبورهم نورا إلى يوم القيامة بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب والصخور وحدنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم، بارك الله فيك وجزاك الله خير شيخ عبير كاكوزا. Tumweyanziza omusoma amakulu ameereere insha Allah taala, gubadde gwa njawulo era bwoba obadde owuliriza bulungi nnyo, naddala abantu abafunye okusoomoozebwa.